wherever you go. Teach the world. Teach. Wherever you go. Tukwaniriza olunaku lwaleero ku TV Africa, olunaku olusooka mu mwezi guno ogwa Kafumulampawu, era nga tugamba kyokola kisufu okubanga okyali naffe oba okubanga oli naffe olunaku olwaleero. Tugenda kuba tuyingira topiki gye saagala kubanga ekwasa ennaku kasita oba nga oli muzadde naye ate nga tulina okugezaako tusome ensonga zino. Kirabika abamu babadde nga bazeerabidde kuba ababiwulira ebiseera ebimu tebavaayo ku bya addressinga mu nkola gye birina kubeera addressed oba mu nkola gye birina okuba nga binnyonnyolwa. Ebiseera ebimu omuntu avaayo n'asoma kibafana nnyo nti ffenna kubanga abasinga tusoma ku byafaayo, abamu ne tutandika okulowooza, oh, I would have risen up. Tebyo ebiseera ebyo mba kubanga wendinga ebyo bikolebwa nandivuddeyo n'ensitukiramu, nandivuddeyo n'ennwana, nandivuddeyo n'embeera oyo awada oba abolitionist awera ebikolwa ng'ebyo by'okuteeka abantu mu buddu obwo bwe buti obw'enjawulo. Naye nze ebiseera ebisinga nvaayo ne mbagamba, no, you wouldn't have. Niwe kyandibaddewo mu biseera ebyo oba wandibaddewo mu ebyo by'osomye tewandikikoze, kubanga singa wabadde oba singa wali wakukikola mu biseera ebyo, you would be doing that right now. Singa kaseera kano kyoli mu kukola, kubanga okimanyi nti waliyo okukukusa abaana n'abantu okweyongera okugenda mu maaso, era okuwulidde naye toyagala kutunula. Oyagala buli kaseera kukwata ku mutwe ogambe naye nga tolina kyokozeewo. Buli kaseera ogamba munaye nange nabiwulidde. Okubiwulira byokka tekirina mugaso, because whenever tragedy strikes, one is either left to die or with a plethora of ifs and buts to ponder over. Kasita akagwe kavaayo ne kasalako oba kasambatuko, omuntu asigaza n'ekintu kimu, oba okufa oba okujjuzaawo omujuzo gwa singa naye oba singa buli kaseera ako nga tewaliwo ansa ndala. Okitegeera? Tugamba abantu sometimes the end is only a beginning. Ebiseera ebimu enkomekerezo eyinza okuba nga ey'entandika. Kuba bwe tuba tulowooza nti abakukusi bano oba ba agent oba abateekamu ensimbi ba facilitator be bantu abasinga okuba ba worst abusers ababa refugee, wabula we basettinga out oku-extortinga sente mu ba-clients baabwe, bwe baba cheatinga oba ne baba dispatchinga ku kufa kwabwe, kye bali mu kukola bali mu kuteekawo, it's called they are enacting an entrepreneurial version of disdain, which people suffer, refugees suffer, orphans suffer at the hands of the most powerful enemies. So, those powerful enemies bavayo ne materializinga era but ready to keep at an arm's length so that they can reach out to fish ekyo kye beetaaga to sustain their existence and to prolong n'obulamu bwabwe. Era
human traffickers, I repeat this, human traffickers are simply vectors of the contempt which exists of the two poles of the asylum seeker's journey, or somebody who's seeking help. They take their cue from the attitudes of the warlords and dictators, and on one hand, and on the other, of the wealthy states, whose citizens have learned to think of generosity as a vice. Tuogenda okwesanga amawanga agasinga ovaayo ne gagamba nti galumirirwa nnyo ku kye tuyita humanity ku buntu bannange court ekyo tetujja kukkiriza. Be basinga ba activist, be basinga ate okuyisa obubi, be bakukusa, be batatwala bantu nga basitizini b'ensi eno, bo beetwalanga bokka. Project gye ngenda okusomesaako twagitegerako mu mwaka gwa 2025 oyali ey'amaanyi ennyo. Project ne bagituulira ne bateekawo trials ezitaalina mugaso ezibuzaabuza nga bw'omanyi trials ebiseera ebisinga omuntu wa bulijjo wawulira nti baba tutte mu kooti ng'agamba aha kasita bamukubye mu kooti naye n'agamba lawyers are manipulators. Ebiseera ebisinga bakozesa information yo okusiba oba okubairinga out munda era bateesa nani gwe bagenda owunzikira mu musango. Gwe wawulira nti bamututte for trial ng'ogamba aha kooti egenda tulamula, kooti egenda tulamula. Okitegeera eba tegenda kulamula kyesalo kyonna mugambo waaye munanga ate kooti yasazeewo newe kiba kinyigiriza mmwe. Okitegeera nagamba Neil Finkelstein mu katabo aka Holocaust Industry ndoza page ya 5 wavaayo natutegeeza gye bayita Victor's Justice License. Victor's Justice License story ne bagikyusa mwe bekyanyiga ne munzika nga mwe babi ate oli n'abanga yawangudde nga twakiraba mu genocide w'e Rwanda. Story we bagikyusa ne batuteringa the other side endala mwe temumanyi story entuufu bweri. So kati this is what happened. Tugenda kuba tuyitako mu lipooti eno kuba nawagamba njagala muyiga okusoma, tujja kubanga tusoma wamu, then the images will come randomly, but still we shall be reading from the book. Let's go to that report. And the topic of that day yeyitibwa the Zoe's Ark Project. Njogerako nnyo nesijingiranga nnyo munda osooka ogitegeere. Topic of that day, the Zoe's Ark Project. Now tugenda kuba tugyekenneenya, tugenda kuba the Zoe's Ark Project. That is the topic of that day. Tujja kubanga tugyekenneenya, tubeere nga tulaba biki bye baakoleranga mu project eno n'ebirala bye tugenda okubanga tukolaki nga twekenneenya. Ekibiina ekyo kiyitibwa Zoe's Ark, kibiina kyeyitanga ekibiina kya charity kiyambi, era mu Bafaransa kyo bakiyita Raache de Zoe nga kitegeeza Zoe's Ark. Charity organization ng'egamba nti nno omulimo gwayo yayina okubeera ng'etegeeza abantu crisis eziri mu bitundu ebya Dafa n'ebifo ebirimu entalo mu bitundu ebya Africa, n'okuwa obuyambi abaana abali mu ntalo. Era mu 2007 ekibiina batandika okimanya oluvannyuma lw'okubanga bammemba baakyo 6 n'abalala 11 mu kifo ekya Abeche mu Chad banenyezebwa emisango ne gibaka mu vvi egy'okutunda abaana ne babaako ebintu bye babakolamu. Naye nga kyatandikibwawo mu bagambibwa okuba bakiyita the French four-wheel drive community. Four-wheel drive community. When we speak about four-wheel drive community today, abagagga abeevuga mwezo abalinga kwegamba
betumanyi okuyita abavugazi 4W, four-wheel drive community, abantu abasobola okuprovidinga kye tuyita TOQ. Mu mbeera eyo abagagga batandikawo mu 2004 mu mwezi ogwa Ntenvu oluvannyuma lwa tsunami okuba mu bitundu ebya Asia. Mu 2005 ne beefuula ba volunteer abazimya moto, ate abakulu abamu nga balina ebyafaayo mu cooperatingira mu bifo eby'entalo ng'omukulu Eric Duratau, former president wa Four-Wheel Drive Federation eya France, eyakituuma oluvannyuma lw'omuwala eyali afiiriddwako abazadde mu tsunami ow'e2004 ayitibwa Zoe. Operation eno yabeera oba ekibiina kyali endorsed by the government. Biseera ebyo yali Nicholas Zakoza, naye nga kikoze ssente nnyingi mu kuggyawo abaana baffe abaddugavu oba malako eddembe lyabwe n'okubatwalako ebitundu eby'enjawulo. Olugero lutandika lutya: drop that book, the document, so that we may proceed. Kugambye African children menaced by European organ harvesting charity agencies etukikwanjulira the Zoe's Ark project. Now tugambe tuti nti wano watandikira olugero olw'entiisa olw'enjawulo ng'amawanga ga bugwanjuba gamaze okuwestinga youthful generation yaabwe, abavubuka baabwe bonna abasinga tebakyaliwo era tebakyalina promise, tebakyali ssuubi mu bo. Abavubuka tebali fertile, tebazaala bulungi, bali consumed by cocaine, drugs zibatutte meth, heroin, opium, cocaine, ate nga tebali fertile olwabiki bye balya. Kati system ekifuula ekizibu nnyo okufuna n'okukuza abaana, era nga miliyoni ne miliyoni ez'abantu bazaawo ne bakola opt out due eya economic consideration. Tebagenda kulekawo basika, ebintu byabwe bigenda kusigala nga biriwo ebityo, n'abavubuka baabwe tebasobola kuteekawo baana balala bagenda kulaba nga bazzukulu. Kati ne bagamba ku mbeera eno ng'abantu bakaaba okuba nga tebalina baana, katubeere nga tukifunamu tukifuule business okubaguzanga abantu. Era population y'amawanga g'abazungu eri ku decline, nakigamba dda, it's on the decline, because there is little prospect of any natural increase in birth rates to offset the population loss. There is no any way they can't offset, they can't increase the birth rate to counter-attack population loss, kubanga bali mukufa. Nagamba be basinga stock enkadde ku planet, fe tusinga stock envubuka n'ey'abaana abato. Sub-Sahara Africa yesinga youths. Soba immigration, oba ekintu kya immigration ne kikozesebwa okumaintaininga kye bayita population balance. Gwe ne weebuuza lwaki ba immigrants bonna badduka bagenda mu Europe, ani abagobe waabwe? Why are they beginning in these periods of time? Program nkugambye batandika 2004. By those days, these economic vampires and warmongers had attacked Afghanistan nga balumbye ne Iraq, so the war continued in there. Stoko yaabwe nebeera ng'egenda mu ntalo. Then they needed to cause commotion, babeere nga they make a pool ey'okufunako abantu bagenda okubanga babajjamu ebintu ebyandibadde ebyenjawulo. Ne tugamba at the same time millions of westerners are sick, balwadde abazungu abo. They are sick from the decadence that daily marks their life. Balwalidde ddala nga era nga tewali ekyo kyakwewuunya kubanga endwadde ezisinga kwegamba balina kye tuyita moral oba cultural decline oluvannyuma lw'okubanga batuuka ku peak n'okuculminatinga achievement yaabwe, kati bali ku decline. Okay? Ku bulamu bwabwe bukka.
They are sick over the use of active chemicals. Bakozesa chemicals eziri active. Nga bwe tuziraba biki bye bafuuyira buli kimu spray. Bw'omubuuza where do we buy food or where do we find food, agambirawo mu supermarket oba in the refrigerator. Takugamba on the garden, never. Civil. So they are sick over mechanicals which they thought had provided them with great advantage over the rest of humanity. Ebyuma byennyini bibalowooza nti baayiiya ne bibawa advantage okusukkuluma abantu abalala nabyo bibalwazizza. Mu mawanga gaabwe waliwo kye tuyita health crisis ku bantu abasinga mu bo. Rich and middle class abagagga n'abali mu masekkati mu mawanga gano especially balwadde olw'okubanga bakola kye tuyita self-abuse lifestyle. Batambulira ku lifestyle ey'okutamiira, babeera beetikka amagengere mbidde eyo, babeera bafuweta sigala, babeera banuusa cocaine. Nagamba cocaine ezimu ku substance esinga okuba ey'ebbeeyi, eyo temugikkirizanga kujja wano. Eyonoonya abantu baffe mu America, the black community. They have not seen the American dream. All they have seen is the American nightmare. Kati cocaine kilogramu emu evaamu $10,000 ejja $, bwe bukadde 362 obwe Uganda mu kilo emu, naye abasajja betta nga bali mu deal ezo ba business eyo nfunyo. Era bali wasted, balina zi kansa w'emimiro, kansa waakyo w'amagumba, kansa wa leukemia, kansa bajjudde kansa, era nga balina ne organ failure. Ebitundu byabwe eby'omunda tebikola kubanga ebyuma bibalwazizza, lifestyle eri abusive ebalwazizza n'ebintu webityo. So they are laid low by internal decay. So the internal decay ethreateninga the internal decay ethreatening their significant internal organs. Etiisa bali mu nvunda ey'omunda, bavunda mpola munda. Kati ebintu byabwe eby'omunda, organs nga ebibumba, livers, emitima, hearts, ensigo, kidneys, even testicles, nazo ebimu ku ebyo byonna birwadde. Obadde omanyi nti ne bakwata gwe omuvubuka ne bakugjamu testicles zo, ne baziteeka mu mukadde omuzungu yalemebwa okuzaala, ne bamukolako sajjale, ne bakugjamu ezizo ne baziteeka mu ye, n'asobola okuba nga azadde naye nga testicles still sizize naye lwakuba bazimutaddemu munda. Olw'embeera eyo obadde okimanyi nti bakikola. Ne tutandika nti bino byonna byatandika myaka 14 kati emabega okuba ntuzuula projekiti eno nga mulimu attention eyakolebwa ku baana ba adoptingibwa mu Africa mu mawanga ne bassekinoomu ab'amaanyi betuyita Western public figures, abo abeefuula abakola charity, ebitongole nti ebivaayo ne bibeera nga biyamba abayitibwa nti abaana, ebivaayo nga mwomwo mu byekukumye nga bisindika ne ba representatives omuli abantu nga ba Angelina Jolie, ab'ensi eno. Angelina Jolie twamulaba nnyo mu Congo, ne tuvaayo ne tumulaba mu Dafa, ne tumulaba nga be batadde sente mu firimu eyitibwa Konyi 2012 yaddakiiko baana mu mmeka. Konyi 2012, there is a reason behind. Mwe mulina abasajja abo ba Tom Cruise bajjanga abazze mu North Uganda lwakuba nti ye astronomer okulaba eri eclipse gye twalina, naye teyagenda yekka, yavaawo amaze okusportinga bagenda okutwala atrafikinge abantu nga Madonna, anaggulawo amasomero bwe gatyo tugawuliranga mu Angola, batutte mu Mozambiki, bakuŋŋaanyizaamu baana baabwe wala bokka mu masomero ge, tebasasula wadde 10 oluyingirayo nti tolidda waka, buli kimu mulya bulungi, munywa bulungi paka n'onzika ng'ogenze mu mawanga ge. Ne twebuuza lwaki. Era bagenze bakola kye tuyita high
highly publicized adoptions mu Africa. Era nekibeera nga it dovetailed in neatly. Kyatandika oyinza okiraba nti kiyonjo nga kiina kye tuyita persistent paternalistic wet dream fantasy imposed on Africa and Africans by the West sadistic imagination. Kyajja nga kiringa ekirooto ekyokuloota ng'olose olonze kutiya y'essente n'ojjako bando n'ogiteeka mu nsawo emu n'ogyebakira enkyogenda keera nga weebakidde sayidi emu okukwatamu ng'ensawo nkalu. So those are called wet dreams, wet dream fantasy by these Western sadistic imaginations. Psycho bavaayo ne babeera nga baseducinga o imagining ekyo bulamu bugenda kuba bulungi. N'omwana atabadde mulekwa n'omwana atakoze eki ne babeera nga bamuteekayo nti alinga mulekwa. Same projects ne baziisanga mu church ez'abalokole nga bakulaga abaana babatwala mu Amerika bamulekwa. Mwe abayina n'abammwe ne mugamba n'obange bamuregisteringe nga mulekwa nga tomanyi programu ki gye bamutwalamu. Yino tuli mu kujekenenya ne tugamba but those high profile adaptations zali set up okubeera nga ziddamu ne zikakkaatiriza to re-emphasize nti kirabika waliwo obutaliimu ssuubi mu bulamu munda mu Africa. Set up to re-emphasize the hopelessness of life within Africa, which is not true. Nebo bakiteekawo ne wano tewali ssuubi mu Africa. Kyova banagamba abantu ababeera mu church bagamba linda musumba wanaagenda mu America ebya church bijja babiteredde. Lwaki wanaagenda mu America? Lwaki si wanaagenda mu Madagascar? Lwaki si wanaagenda Eritrea? Lwaki si okitegeera? Why is the basuubira eri nti ewagenda okuva ssente kuba agenda kujja ne project etandikawo orphanage muteekeyo abaana bammwe bagende eri batundibwe mu omwana waffe Mukama yamuwa omukisa alina mu America. Musumba kasi agenda mu America n'atereza embeera kati abaana baffe bagenda direct. These become agents. Those pastors are agents in this Christian Zoe's Ark project. Okay, so setting up okuli illustrating mulimu ravages eza AIDS, acquired immune deficiency syndrome, nekugamba that diseased hallmark of moral decadence. Nti kirabika AIDS had supportedly okubanga atutte obulamu bungi mu Africa era nga bagamba nti kirabika nga bayita mu kuwonoona ebyandibadde nga the prime African prime, the flower of African prime of maturity, ngereka millions ne millions ez'abaana abato nga bali unloved era nga bali wansi wakubanga kisa kya Mukama kye kinaababeera. Programu zino bagamba nti abantu abakulu baganya okukula bafa mu myaka 4, 5 nga sirimu yabatta kati wabatta ne baleka abaana abato nga abaana abato tebalina bazadde baabwe. Tichovola abakirabika Africa ina abaana abangi, which is not true. Show us the graves anyway. Nze njagala nkubuuze wali owuliddeyo wano nga bali mu kuziika ne bajja ne balangirira mmwe muziise nnyo ffenna tubadde nga tuziika ne bajja ne bagamba munange omugenzi ono gwe mulaba yafudde siriimu. Abaga yafudde musujja gwe gwamuse kiddukano akafuba because ezendwadde olwedde zibaddewo era nga lwe luba lumututte. They just accompany this mythical virus hoax ne bagiwa nekye tuyita magical identities. It hibernates, it mutates, causes advanced transcriptase, all of those bogus scientific blunders. Okay, so kati ne bagamba nti abaana abo abasigadde nga ba orphan beetaaga okulabirira. Kino kireetera amawanga ago okuteekawo embeera egenda okwawula abazadde ku baana baabwe. Bagenda kuteekako economic sanctions ku mawanga ago, bagenda babaganyigiriza
wansi wa IMF amawanga go bagawe loans zitagenda kusobola kusasula ebintu biberenga byononeka buli muntu atamwe alabenga jjo muyambo mujjako omwana we abamuyambye kagende akule n'abazungu osanga alifuna akomewo talitwerabira. So ne bateekawo, those are called sponsored wars. Nagamba olutalo lwakonyi. Even the government of Uganda ekimanyi there is an influence of the UN in that war with the American people of the CIA. Ngoyagala kubuza nnyo. Anyway, matters of the defense kanzirekere defense. Bade nakulifalingako ku yaliko ame commando akutegeze what happened in 2006. Madayinza obutogera. Naye omu wenza nokubuza minister wa security ajja kutegeeza ku mbeera eziriwo ku nsonga ezo. Abayeekera bajja nga bali serious nga balwana kujjako government ya Uganda bakubira ddala ne bamalawo ADF waawe walala balisira kwena twabalaba. Naye konyi Talwan is not a revolutionary leader. Talwan kati now is advancing in Kampala, ajawambe Kampala, awamba afuko bwa president. He has never declared kyobuyekera bayagala presidency. Nagamba kasitola banga abayekera nga batandikide in the north of every African state. Just to know that is a CIA program. Once it's planned genocide, yakola human trafficking completely. Leo laba programs abasavimbi. This Savimbi yali agamba agenda n'abayekera baba unit at least ye agaga akale tugenda kusobola okulwana tuwambe government ya Eduardo dos Santos kubanga shifting eri kuba communist tegaba diamonds na mafuta to the western countries. UN and the CIA never take out Savimbi. So we've seen these programs with the Konyi, we've seen these programs with Boka America, tufudene tulabane Niger Avengers, we've seen it with Al-Shabaab. All of these are sponsored by these people. Abana bafe basigala nga tebayina then ne muyingiramu ebibiina ebya charity kubanga abantu baabwe their testicles are rotten, amawugwe gaabwe mavundu, ebibumba bivundu, ensigo nfu. Ate obulamu kyekisinga kati okuba omuntu ng'oyo to sponsor okuteekawo a group eyabamilisha ne destabilizing ebyalo solonga za abaana abato bagenda sigala abwerere bano beefula abajja nga ababayamba kyokanga be bakutte mundu ne baziwaba abazungu ne bacausing out that havoc so that they may live areas in a war-torn system that they have murdered the parents so that they may enjoy the children, go and work on their testicles and work on their kidneys. So they cause all of these. Ne batulaga nti abaana tuyina bali awo, they are orphans. But all of that was just the beginning of the new Western diabolism. Eyo ntandika ya kubanga kati already balinga babikola. Naye kati ku nsonga eno bweti. It was a diabolic system. It is called the devil, belonging to evil. So their evilic system, which had been so deviously developed and was about to be deftly implemented. So, what happens in there? They made something with the needy skills, over needed skills. And it is very quick. It is implementing. The internal public, the internal public, internal over and about to implement. Letugamba internal public. Yenyini. Let's scroll down. The internal public opinion was to be hoodwinked. Kubeera nga abantu balimbibwa public opinion ekyaliwo oba olukwe olwali lukoleddwawo awo lwakuba nga abantu balimbibwa because gwe olowooza public opinion oyinza olowooza nti abasinga be bagendedde ku ekyo but public opinion ebiseera ebisinga ebaawo nga ya bulimba eba erimba according don't waste your time with explanations. People only hear what they want to hear.
ebyo byowoozo ebya public opinion bo baba baagala bawulire kubanga collective thinking usually is short lived. Abantu ne basanga nga they are stupid beings with poor memories and great gifts for self destruction. Ne zibeera nga zibeera waawo kubanga anagamba whoever controls the media, the images controls the culture. Kati ne bajja through controlled media ne batandika to hoodwink ne bamanipulatinga okukkiriza kyetwandisenga international accepting international transfer eyokubanga this international transfer ey'abaana okuva mu Africa basobole oyingira mu Europe bagende ne mu America bagende for adoption nekikkirizibwa mu adopting okwadoptinga kukkirizibwa ya adoptinga so ne tuwulira okwadoptinga ne weebuuza lwaki nga mu USA teba-adoptinga ba African Americans abaliyo because they know this program already bagibakozenga mu makomera tujja nayo kubiraba what they do in the court in the incarceration system yawe wano tutatandikidde olugero West amawanga g'abazungu generation yago envubuka ndwadde te promisinga system ebalemeseza okuraisinga abaana population yaabwe bali mukufa kugwa unagamba by 2035 2040 kikulaga mawanga nga France Germany England Italy tewajja kubaayo bantu baayo kubanga stoko bayina nkulu bali mu myaka 45 5 6 7 tebalina nnyo baana ndi myaka 10 emeka 20 emeka abo tebaliyo nnyo tebaliyo okamala in fact bwoba wegendereza obotera nnyo kulaba mu visa nga ba actinga totera mu kulaba baana bangi mukitegeera bwe baba actinga obanga waliwo event zaabwe ezibawo olaba abantu nga bakulu ababa ku event ezo ne mu firimu zaabwe bunabo osinga olabamu baba abantu bakulu naye jangu olabe emikolo mu Africa just go on kololo olabe ekibeera ku independence abaana be baba basinga obungi bagenda ne amagye gamala ne gakumba baba ne katugambe guards nga 20 zimaze okumba ne lwalyoka wakujira secondary school primary school webatide ne baleta aba university myaka 2 kwegamba ngolaba stock of je tusinga okuparedinga nto n'abali mu magye tugamba bo baweze emyaka 25 gwe tokyayingidde tutwala 18 kwa 21 bato na baba bakumbye na ye waabwe we wabayo event singezo ogenda okulaba abali abato bali myaka 43 be bato abasigadde nkaaga 7 so population yaabwe eri mu kuggwawo akitegeera at the same time nkugambye balwadde bakozesa active chemicals n'ebyuma aba middle class cancer zibamazeewo organ failure so they are laid low by internal decay ebintu byabwe birwalira ddala era nekyesanga nga tebalina hope. There is no hope, so they sell up to even the testicles. Okay, let's scroll. Now, there is no known cure for many of those conditions except for organ replacement. Okay, tewaliwo cure egenda kuwonya rotten testicles, kidney failure, omutima, heart failure, liver. There is no. Let's scroll down and we see. Yes, scroll more down. So there is no known cure for any of those conditions. Okujjako ku replacing organs there. However, modern medicine practices mu mawanga g'abazungu era advances ku point we basobola okureplacing organizo ne bakujjamu ne bateekamu kiri ekyomulala, and it has become a routine. The rotted out organ agavuddeyo ne gavunda agatundu ago oba nsigo eza decadent men, abasajja abakuliridde abali mu kuggwaawo oba abakyala bali placinga
ne scientific skills nga bakozesa basajjoni ab'amawanga gaabwe ag'ekizungu era nga constraint eri ku practice eno ekibalemesa kyokka ye shortage eya organs mu katale. It is the only constraint kyokka kye kibalemesa okupracticing. It was the shortage of organs in the market. But if you have rotten testicles, you have a rotten or decaying organ, they can do, the surgeons, they replace it. But where are we buying the products, the organs? So netugenda ku organ shortages and trafficking in the black organ market. Now, kyekiriwo. Acceptable organs are generally obtainable from victims of traumatic deaths such as car crashes or firing squads. Ndimukutegeeza nti ebimu ku organs ze bakkiriza bazijja mu bantu abafa kamunguluze, accident z'amamotoka zibaddewo oba abakwatiddwa batekebwe ku kalabba. Era bw'owulira nti gundi, era ebiseera bino ebisinga nti gundi bagize wakuteeka kalabba, awo manyanga kooti eba yalidde nga kumbe nukumpi oluusi n'abakulembeze bakimanyiiko nti agenda ku firing squad. Ensigo tajja kusigaza kuba already bagenda kuziika ovuna ate ne famire yo jjukira tebagiyita abamuteeka kalabba ne baziika eyo mulimbo yaabwe. Ebyo byonna ebitundu babitundanga ne babibajjamu ne bagamba gundi tumusibye mayisa obulamu bwe bwonna. Ne bagamba kati anti abeewammwe wabaleka bubi omukazi n'abaana balya ku ttale batandise n'okwetunda. Kati ekisinga obukulu kuba gwe tokyavaayo, tuguzeeko ensigo emu tukuweemu $20 aga gagende ku akawunti y'abaana bo bakyala bo babalabirire. Kati amwe bakwarenjingira kusinkana mukazi wo kujja kukyalira kukomera nagaba n'esente bagenda ziteeka ku akawunti eyo, nze kankole bwenti ne bwenti ng'owaayo. So organs have to be obtained almost immediately. Bazijjako immediately before or after the death of the victim to ensure they are usable. Zeziri acceptable organs zibajje mu bateeka ku death squad oba firing squad n'abafunye ze accident agenda kufa kamunguluza overbleedings kye bakola bamujjamu mangu organs ezo nga tanafa oba nga yakafa so that zibeere nga zikozesebwa. Kati nga nzibu buli kaseera ngwina kuswama wali accident kuswama gwanga liteekako ligire firing squad likole ki webityo. So letugamba nti the main problem with this source stems from the fact obuzibu bwa source eyo kulinda abantu babeere nga balina traumatic car crashes and accidents. The problem are these: one, not enough people have opted to donate their organs on death. Yesooka si bantu bangi bamala bali basazeewo option ne bagamba kampe y'ensigo zange ndaba ngenda kufa ndi mu overbleeding, ensigo eyo muzinzijjemu nze famire yange mugiwe obukadde 7 obwe Uganda. Batininya abavaayo buli omu ayagala kufa na nsigo ze. 2, cultural norms and morals compel relatives of those accidental deaths to refuse organ transfer. Era ennono n'obuwangwa bugaana ab'eŋŋanda baabo abafunye okufa kwa accident tebakkirizibwa kusala kujjamu organs ezo bazijjemu. Omuntu alina okuziikibwa nga ki bwali. Olaba ne bafaro bwe babakolangako mummification bajjangamu ekibumba ne bajjamu ensigo ne bajjamu ne babiteeka mu bujja emabbali naye nga bibeere nga bifiidingibwa byokka bireme kuvunza mulambo guno eno walala in mummification, but still baziteekanga wali for the period y'ennaku 69 nga bamamifyinga. They were fed with goat's blood. So point endala eyokusatu nti many people, abantu abasinga bali scared, batya okubanga bawaayo ensigo zaabwe oba ebitundu byabwe ebimu eby'omubiri, nti badokita bano batya ba overzealous doctors ayinza okupreferringa to preserve organs zaabwe for the organ network than making a spirited attempt to save their lives in the event of serious accident. Nti ne bwowaayo
omusawo ayinza okugamba ensigo kangitunde kubanga ebiseera ebisinga batuuka ne bagamba muganda wo alwadde ensigo kati ne banoonya ni gwamaakinga naye mu beekika yasobola okumuwa ensigo kati waba tebasobola muwa nsigo babagamba munoonye gye mugenda okukola ki oggula newabaawo agamba ngenda abaguza naye agenda obaguza naye atya nti abasawo bano ayinza omugjamu 2 tulaba omusawo mu India omu kubasooka eyayuzibwamu ebiwandiiko bye eyasobolanga okubanga abba mu balwadde eyabbanga ebintu mu balwadde be mu ggwanga erya India yasobola okukwatibwa era omukulu badokita baalinga mu Mumbai okusingira ddala nga babba ensigo babba ebintu ebirala ebyenjawulo emisango ne gigendera ddala mu maaso nga bangi n'ebiwandiiko byabwe byakwatibwamu byayuzibwangamu kubanga ensigo ezo nagamba mu India waliyo bali abantu abaddugavu be bayita baddaliiti be basosola ennyo okamala era nga bagamba bagenda kuba babayamba babajjanjabe bakole ki wabula babajjangamu nsigo nga bamenya kuba India yali yafulumya etteeka erya 1994 lye bayita Transplantation of Human Organ Act eryo basobola okulisuulanga ate era nga lyalinga ly'amaanyi so basawo baali bangi nnyo over 14 abaali nga mu lukwe bwe luti so kati abantu nga batya incident ngeezo eyinza okubanga eyinza okutuukawo buzibu ne bubanga buzze kuba tojja kwerabira abalwadde bano bagendanga okwesanga abasawo bonna oba abantu bonna abakolebwako nga buli omu alina stamp gye bayita stamp kitegeeza baba bakubyemu ensigo ne baleka nga basiirinzeewo kyokka tagambye olaba woddayo nodda muwalagiwo era nga waliwo dokita omu gwe bayita bamuyitanga vubugag be bamu ku basajja abo mu Uttar Pradesh Health Department abasobolanga okubanga bakola ki babba ensigo okuzijja ku bantu so ebyo bitiisa abantu era nga bagamba tutuwaayo nsigo kati organs ez'abantu abafa the organs of people who die from prolonged diseases over there who die abafa olw'endwadde ezibateeka ku kitanda n'alwako ebbanga eddene abo abafa olwa old age nti namukadde ali mu myaka 89 ali mu myaka 9 ensigo zaabo ba organizi zaabo b'ebibumba byabo ba testicles zaabo tebazikozesa teziba suitable for use mu organ transplant market kubanga ziba ndwadde obanga ziri beyond the acceptable level of optimal performance ziba tezikyakola bulungi ziba nazo zizeeyuse era ku lw'ensonga eyo as such the most preferred organs were those obtained from children nebesanga nga ezisinga once was always aka project za kujja mu baana organs zino kubanga omuntu abeera sure nti body parts zikyali nto nvumu they are robust vibrant akyali n'amaanyi era nga ziri full function tannakozesa drugs nyingi chemicals nyingi tannanywa butwa bungi era nga ziri long lasting kuba zikyakula zikyali nto kati zebasinga era bw'otwalayo ey'omyaka 3 tebagigula nga bwe bagula ya myaka 10 ey'emyaka 10 9 7 5 6 ezo ziba ku bbeeyi abazitunda babeera batunda nga n'akagera asibye alatta kubanga amanyi ssente ezivoomu so there is thus scarcity ya organs mu katale kubanga ze basinga okwagala za bato nagamba also most western government za placing a ban ku commercial organ transactions okuwa ensimbi nga nti sente zo zijjewa mbadde ntunze ensigo ne bampa miliyoni zange bwe ziti transactions ezo zaagaanibwa okutunda organize olw'ensimbi
okupreventing okudevelopinga kye tuyita unethical practices, enkola ezitali za mpisa. So ekkubo lyokka ery'oku-obtaininga an organ replacement kiina kubanga it is the agonizing weight on a long list. Kati nga obeera ku list eri ekwasa obusungu, obeera olinze the agonizing weight on a long list of potential recipients abo abasobola okwewaayo okuwa ensigo, n'olinda naye katukunoonyezeeko katugoleki naye ng'eno olwala. Those whose only hope lie in the sudden violent death of another person that had volunteered his organs to the organ banks of death. Era ng'essuubi liba lyewogamye kwabo abalinda omulala agenda okufa obubi, agambe oke bagenda kunteeka ku death squad, ensigo zange kanziweeyo, sente zisigale abewaka balirya. Oba bali abafunye accident aba overbleeding nga agenda kufa, ng'olina kulinda ensigo bazimubbemu aleme kufa nazo bazikuwe, kuba the only acceptable ways biri. Kati ngobeera ku kitanda, so ne tugamba many sick people died waiting for those organs to arrive. Bafanga nga balinda ensigo ezo zibeere nga zituuka, naye nga tezituuka, ebibumba nga tebijja, emitima nga tegijja. Omanyi mu mutima babagira bakuteekako pacemaker. Pacemaker ebanga essimu bagiteeka mu mutima munda, kabeera ke kayamba omutima okuba ogira gundi pressure, blood pressure, n'okubanga omutima gupampinga bulungi gutambulira ku rhythm, heart rhythm. Kati bakuwa akuuma n'obeera nako mu nju kabanga essimu akakonectinga, kati just in case oli waba ayagala kutta ahakinga nafuna serial numbers eziri ku pacemaker gundiyo eyo gyoba nayo, kubako kaba mu mutima nga akalala kaliwa waka akakonectinga akakupima heart rate biki, oli waka hakingamu oba nafuna ezo barcode ebaako emabega, asobola okukola kyonna kyayagala n'akuzikiza. Kati ng'abagagga beeralikira, jjukira baba bakola abantu ebibi bingi nnyo mu bazungu. So the best way kufuna gwe bagujjamu, abeereko ku pacemaker, bamukolemu, bamuteekemu omutima ogw'omulala ogugwe guli omuvundu gugire, bagire ogw'omulala yeewonye okubanga guli basobola okuguyingiramu, ne baguhakinga ne bamuzikiza oli lwabamwagalira. So nga balina kulinda, bamu ne bafa organs ezo nga tezinajja. Ne tugamba, well, you can thank capitalists for figuring out a way to serve the market. Bakapitalisti balina engeri gye banoonyaamu engeri y'okusavinga akamu akatale. Kati budding capitalists arranging kye tuyita quick visits. Bagenda ne bakola quick visits far off countries, ne bajja mu Africa, ne bagenda mu India ne Brazil. Byebyo ebifo bye basinga okubanga bagenda mu Africa, India ne Brazil. Kubanga bano abantu botunulira the Brazilians balina omusaayi omuddugavu, ate yo nagamba balina over 72. Oh, you've gone so far there. Balina over 72 indigenous groups ez'abantu. They are the cool ones. Bani babeereyo mu Amazon. Balina ziri ezaalagirwa, baafuna ku ziri ezasooka original. India yewalira nkugambye that black population y'abantu be bayita Dalit. Bebaula, those black Dravidians, okay? Africa, already we are black people. So bamanyi ffe tuba ne organs ezo emumu, ate nga tetukozesezza bintu byonoona bitundu byaffe ngabo. Kati baba kushiwadiru nti ze bagenda okufuna ejja kuba yeeyo. Where it often appears that organs are much more available nga bayita mu basooses baabwe, though their sources are not often validated as benign. Kugamba to basooses baabwe aba bazigirira toyinza kulowooza nti bali awo bali gentle oba bali kind. Nedda. Oba oyinza okugamba nti tebali harmful. They are harmful in effect. Era nga abasinga ku baana b'oku street children babuzenga nnyo. They have disappeared. Oba they have met okufa okuli violent mu mikono gy'ebibiina byabo baddiira abaddiiringa
mu organs okuzijja mu bantu ne body parts ezimu okuzibajjako era abaana b'oku street ne baba nga bavaayo ne bafa bwe batyo kati no ngenda nentunuulira leero bannange nti minisita Nakiwala Gasiya ebyokuvaayo ne tulemesanga talent ebyo biba bya Gasiya nnyo mu bantu baffe. We can't. Omwana waba alina talent nalabye ku BBC bo beegomba baana baabwe kuba na talent ngeze ez'okuyimba abaffe ate tugamba bugambi Fresh Kid tajja yimba agenda asome bemutikkira bakola wa do they have any money enyimba zayiya n'awandiika mwe muzimu wandiikira ebigambo bijjukira batamanyi kuwandiika na kusoma. What else in this fake rotten education system? Ekyewunyisa nga ab'oku street abakalamojja abatasoma Nakiwala nga tanagendayo n'abagamba sibagala ku street mugende musome kubanga system zino zonna zitambula wamu nti Fresh Kid waayimba n'omwana omuto omulala eri ayinayo talent agamba nange kantandike ennyimba nfune ssente ekitegeeza tagenda kujja ku masomero jjukira n'agamba lwaki baleeta universal primary education wansi wa global millennium development goals ne global 2000 bafune concentration camps gye basangira abaana bamwe babakuba ebiddagala eby'ettabu gye bajja okujja bagambe tukaadopting tukutwale naye kati wano omwana waba yeeyimbira alina ssente ze ng'ogenda muzzeeyo mu kuwaayo nsigo kukola ki olwedde ssente ze aba azirina. Aba bakalamojja abasaba ku street tonagira kubanga abo tebajja kwegombesa abaana balala nti abagala bo babeere ku street babeere ng'agamba abaana balala ojja beera nga bakalamojja abasabiriza botagenda ku ssomero naye omugamba osobola obeera nga Fresh Kid n'okuba music wo n'otandika. In fact look at this, tulina music schools. Omwana alina agenda mu music school ayige okuproducinga music okuba instrument n'ebirala teyeetaaga kusomesa sitiwa mwoyo atalina kyalina namugaso. Ekyewunyisa oyo nennyini amugamba nti genda osome n'omuzza wali n'omuwa ennamba akozesa bodmas tasobola nagituuka kyokka minisita ate akakolya agenda asome nga naye anyway nsoma ki gy'omuteekamu etalina mulamu ono nabe abakavendisho be baatikidde Rwenda naye nga tekuli kalishu agenda funa mulimu bona olwamaze okwambala gown batandise kunoonya mirimu lujatuuka basaba experience talent yesinga omulimu gubeere mu mutwe nga gulina mu kitone kyovola bawenvayo nengula manifesto ya Genobirali owa the Farmers Party presidential debate yatugamba tulina okukwata talent z'abaana n'agamba olaba bano ba Cristiano ba Messi bani sente zafuna week zisobola okusasula bamemba ba parliament kati singa tufuna ebitone ng'ebyo baba bayingiza sente nyingi ne zijja mu economy yaffe mu kifo naye kati n'otunuulira bano bamuleetera abaana kubanga ebintu bino webitu bibatuukako. So ne tugamba this in turn kyatondawo kye tuyita huge boom mu organ trafficking market. Kino ne kiba nga ki it is a bold going trade assessed in terms of hundreds of billions of dollars. Sente ziri mu ddiiru zino nyingi nnyo era abantu it is a thick stick nga kiri heavy. It's a bold knowing trade. Era sente ne sente bazijjangamu bayina ne mu bukodyo bwe bayitamu bagaba scholarship. Omwana wange omuzungu yamuweerera naye nga yaswama muzungu yamuweerera n'amanya mu mwaka asasula sente mmeka nti essomero lyasomeramu basasula emitwalo 7 lya kisulo 7. Omanyi lwaki abayagala kusasula obeere mu kisulo nti we mubeera mudde oyinza okugwa mu accident y'emmotoka mu zino taxis ne board ezidduka ebitaliyo wano mu kibuga ng'ate yabadde nga investinze mu ddiiru ye gwe nojja okugwa mu taxi nofa sente ne ziba nga zimusaze. Abayagala mu kisulo amekenga kuba bakimanyi ku ssomero mubaayo akatimba kwe kali mubaayo
era bwe babakima nga ttaamu ewedde omuzungu gwe yakukima n'olyoka ovimba mu banno okusomera omuzungu yamukimye yamuweerera naye nga ye omuzungu kyabala muwa emitwalo emeka 7 ezo $2 buli ttaamu omwaka asasula $6 school fees asasula za mwaka $6 n'amanya nti bino ebina agenda akakuwa buli ttaamu akuwaayo 10 n'ogenda ne pocket money n'ogenda n'emitwalo 36 egya Uganda oba mugagga nnyo ku ssomero bajja kuwulira ye kati kamu oba weeyo gy'osomera na miryango gyaba ogijooga Masaka Seeke neeri ttaamu neeri lwerwo olwenda 10 ekirala akikuleeteramu ngoye n'olaba nga kati naabanga omwaka akutaddemu $10,000 woba ogenda kukola 4 classes nga yakusomesa buli mwaka nga akutaddemu $10,000 ziba siringisi 4,000 eza $. Kati awo olumala agamba muvaako omuzungu we yamututte yagenze kusomera Bulaaya ajja kudda nga wayisebwa emyaka bwegiti bw'otuukeyo n'agamba kye bakola mubakola bo bapate ne babasetinga ne bakutwankolayizinga n'ofuna trauma mu byokunywa ogenda okudda engulu nga bagamba omaze omwezi ku kitanda twafuna accident biki oluusi nga bakutadde ne mu koma kye bakola baba bakola operation mu kifo kya carbon dioxide gas bakuteekako gas gwe bakuteekako wa carbon monoxide ebiseera ebisinga ng'ogenda mu koma bwe batyo ngeno bagamba afuna obuzibu n'agenda mu koma kati yensigo yo n'agenda n'agyejjiramu emitwalo 3 aga $, nga yakuteekamu 4,000 nga musinika amannyo omuzungu yamuweererera basajja baabano so kino kyajja ne kitondawo ensimbi okusinziira ku Keith Harmony Sino ono activist yategeeza genocide y'e Rwanda yali reporter era nga musajja wa CIA former CIA agent ate nga akola ne mu UNICEF era y'omu ku basajja oyo mawanga mangi bamutwala persona non grata Kagame yasinga obutamwagala kubanga operatingirako mu Rwanda ku operation za genocide be baziriye emabega byonna n'avaayo ndoza abadde ngalaba TV Africa akatambya ko mwaka labanga akamu nga tukazanya ngagezaako kunnyonnyola what they did in Sierra Leone ku nsonga za konyi ku nsonga za everything ngengeri gye babibalamu tukaina the plunder of Africa. Keith Harmony Sino agamba nti organ trafficking is the trade in kidneys and other organs, a rampant global trade. It is globally that is driven by elite high-paying customers in industrialized nations who can afford to pay tens of thousands of dollars for a life-saving organ. Bagagga be bagirimu wekibanga ensigo ajeetaaga alina obukadde n'obukadde obwa $, ng'okutandikawo akabondo k'abayekera ng'ofuna emitwalo 10 gimala obagulira AK-47 ezibamala okutandika obuyekera ne bakwatayo abaana nti babatutte nga child soldiers kumbe babatwala batunda mu nsigo tekimumenya mitwalo 10 AK-47 nga mmeka ezivaamu awo bali obukadde buna malamu awo ziba mmeka ab'ekibala ekyamangu tujja kwesanga mu maaso eyo. So bwe batyo bwe batandikawo bamilishiya ne batandikawo obubondo bwe butyo bring back our girls. Ebyo byonna their programs ne bagamba children sometimes ba adults in poor countries but trafficking for organ donations through most of the unwilling donors who do not survive the donations bakutwala lwampaka olina gamba kati olaba okoye Uganda nzo kutwala otuwansi gonze nenkutwala n'otandika obeera mu America kati awo ne tugenda ku the Zoe's Ark from France enters Chad mu Chad wa Idris Deby oyo no yayogerako baali bamuzi. So letugamba everyone has heard of Darfur. Mwena abasinga mubadde nga muwulira ku Darfur nga waliyo ekifo ekyo kiri mu Sudan nga waliyo horrors ne genocides nga ziri common place. Darfur mu bitundu bya eddungu lya Sudan yafuuka ekyandibadde nga a thorny international issue mu myaka egyaliwo emabega ojjukira ensonga z'abajanjawiidi n'ebirala ebyo. Abayeekera some rebels sponsored by outside interests bakwata engemerawala
nga basaba beekutule ku ggwanga ery'abaganda baabwe abalala abaddugavu mu Sudan. Ndoza mujjukirako wano mu Breakfast in Africa we naliko n'abayeekera abali mu bitundu bya Kordofan abalinga bagala okuteekawo state yaabwe okwekutula ku bawala bo mu mambuka abakola gyata 1000 Kordofan. Era mu Sudan who have been illegitimately ne basiigibwa nga abasajja abawalabu abalina ennyonta y'omusaayi but ng'ate baddugavu, killing the subhuman, I mean the sub-Haran negroid. Nga batta abo abaddugavu abali mu Sahara, Sub-Sahara, mubajjukira abajjanjawidde baavayo ne bapoisoninga enzizi ne barapinga buli kimu ekigira. Ne kugamba nti since okuva ku ntandikwa y'ekintu kino ku international authority Darfur ebaddenga era ejja kusigala center ya international conspiracy, espionage, okubba ebyama ebimu ne bikwekebwa ebyakolebwa gavumenti ezimu ennene n'obulyake treachery, olutalo. It is a foreign sponsored war like the Joseph Kony war, a foreign sponsored war of destabilization, acceleratinga okuteekawo akawanga oba eggwanga eririna amafuta nga bulaba Kuwait basobole susceptible nga lina ekigendererwa okumanipulations ezitambulira ku mawanga ag'abazungu. Musobola oteekawo akawanga, musobola okukira kine ate ne bavayo ne bayita mu gavumenti yono tokkiriza ate bakutuke kati ne side zonna ne bazisponsoringa bo ne bayingiramu ne bagamba katusavinga abaana. Ezo programs zola ze bayita save the children so that you may kill the elders. Ekigwayo musavinga abato musobole okutta abakulu n'abato mubatwale for your own benefit. Save the children. So far plan eganya okukola but not from lack of trying. Mumasekati ga confusing dusts of accusations enfufu ez'okubayo nga bagamba ono yakikoze n'ono yakikoze. Recrimination, attacks, counter attacks ne sinister plans zalina okuba nga ziri implemented, are about to be implemented. One such plan was nipped into the bud and the perpetrators were caught with their pants down. Plan yemu yali yakugira kuyingira kusagula wabula mu kusagula abali bakikoze ne bakwatibwa abali mu pulaani yaabwe ey'okukukusa ebitundu by'abaana bano. Kyekyaliwo amawulire g'amawanga ag'abazungu ne gasirika, they suddenly fell mute ne basirika. The unmasking was terrible to endure. Oluvannyuma lw'okujja akakookolo ku nkola eno ey'okuba nga be basponsoringa entalo zino ate bo ne bajja ne bajjamu abaana wansi wazoweza aka project ne batwala ne kyaleeta obuzibu. Incident eyaliwo mu Chad ku nsalosalo z'ebitundu bya Darfur kwegamba nga ewali obulamu bwonna obwa wansi gye bali babukuŋŋaanyizza buttibwe n'okwonoona okwabaawo masekati g'olutalo n'emikisa egyaweebwa okukola ebikolwa ebirala ebitakkirizibwa ku nsi kyali mu bitundu awo. Era nga some of these low lives were affiliated with a group called the Zoes Aka Project. Etufunira according to a report eyafiringibwa Keith Harmony Sino. Oyo n'okugambya alinga Edward Snowden ayigizibwa. Zoes Aka Project batandika okufundarazingamu April nga 28 2007 oku-evacuating aba orphans omutwalo gumu be bagamba nti bafeesinga okufa mu nsi zaabwe wabula babatwale mu ggwanga erya France ne United States of America. Era kigambibwa abazungu 300,000 basasulanga buli omu euros 2,000 oba ze dollars 3,405. Banange ekyo ekibalawo ekyamangu ziba sente meka? Ziba millions ndooza nga 13.
millions nga 13 ze basasulanga ku donation, buli donation each baziwayo nga donations nga baziwayo towards logistic costs receiving aba orphans. Kitegeeza zino baziwa badira babakukusa n'okuba transportinga. Amawulire g'eggwanga erya Bufaransa ne galipotinga nti group yali raisinze era ng'espendinze emitwalo 55 egya euros gye mitwalo 812 ezaki eza dola. Awo tuba tuli mu buwumbi nga busatu oba obuwumbi bubiri n'obuwumbi busatu, obuwumbi nga busatu obwe Uganda ku operation eyo, buwumbi busatu nga ze bakateekayo batwala omutwalo gumu ogw'abaana baffe mu Africa. Ne bagamba oluvannyuma lw'ennyonyi yaabwe after the airplane was intercepted before its departure to France, ennyonyi we yali nga eri intercepted nga tenatuuka mu France, United Nations High Commission for Refugees yasalawo nti abaana we are living with their families in community. United Nations ekibiina ekikwasaganya abaana oba ba refugee, United Nations High Commission for Refugees, that one that poisons the Kalamajong, okay? Ya determining anti abaana abo abali mu nnyonyi bali mu kubeera na families zaabwe mu community, that they were neither from Darfur nor were they orphans, and their health was not a serious concern. Tebali na mu bulwadde nnyo. Wabula nga Okitoba 24 group ya families ezaali zirinda ku bisawe by'ennyonyi mu Vakire mu Mani, France, nga balinda kye bayita plane load ey'abaana abalinze okweddiza abaana bano bebubeere nga ababakuza naye nga balina bye babaagalako, baayumirira ku kisaawe ky'ennyonyi ne balinda ng'ennyonyi tetuuka, ng'ennyonyi tezituuka. Era the plane never arrived, teyatuuka, yayimirizibwa we yali eri mu kwetegeka to take off mu kifo ekiyitibwa Abech niya ku nsalosalo za Chad ne Sudan, era nga mulimu abazungu 17 on board bali arrested. 17 abali mu kukukusa. Zowezi Aka project eno NGO yali reported nge providing logistical support by French military amajege gwange lya France. Tubawulira kiki kye bakola mu Central African Republic, tuwulidde emisango gye bakoze ku bawala baffe mu Central African Republic ne mu France ne mu Mali mu bitundu ebya Timbuktu nti bazze to counter attack the Tuareg. Nenga biki bye bali mu kola eyo. So logistic support eri amajege ga Bufaransa, era nga baali bakoze trips mu byalo ebyenjawulo mu Darfur ku nsalosalo nga ba offeringa enticements ewamu n'okutwala abaana, era nga access yaabwe mu Woton region ku bitundu ebya Chad ne Darfur yalinga secured nga benyigira mu bitongole ebya International Relief Consortium and its security apparatus tukolera UN, basirikale bajjanga wansi wa UN. Save Darfur, do what? Nenga bajja mu kutwala abaana. Ne tugamba fake bandages, fake wounds. Ulira checha dibwamu awo. Okusinzira kwa report okuva mu ba international investigators, ba officials aba Zowezi Ark bali bafojinze ebiwandiiko eby'abaana bano, era nga bayina n'ebiwundu ebiri fake nga babataddeko okubambaza ze tuyita caked bandages, blood caked bandages, nga bandage bazitaddeko omusaayi ate guno gwe bagenda ne bagula mu malwaliro okulaga nti abaana bayina ebiwundu. Ba officials bakozesanga fake identification ebiwandiiko ebijweteke ne blooded bandages ziriko omusaayi bandage okulaga nti abantu bano okufekinga kye twita sense of urgency, beetaaga obuyambi obw'amangu era nga beetaagisibwa okuteekebwa ku nnyonyi, baflyingibwa amangu bafune medical attention. Mu Bufaransa abaana ne babasibanga bandage ezitaliko wadde biwundu, ne bagamba further investigations ne ziriviringa nti illiterate parents of the children, abazadde abataasoma ab'abaana who were infacting abaana ba Chad baali bawadde abaana baabwe eri Zowe Ark upon commitment y'ekibiina kino nti bagenda kubanga batwalibwa mu N'Djamena, capital city ya Chad, babeere nga basomera bwereere. Babazadde baali bamanya abaana babatwala Kampala bagende basome mu kibuga ekya N'Djamena, ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Chad.
bali mukubajja Kalamojja nga walabye TVM ngekulaga we babajje Soroti ne babatunda emitwalo 5 mu mwana omu ne bamuleeta Kampala n'abeera nga alina pimpo amuraninga buli wiki alina reporting emitwalo 2 byava dda wano mwakatandika okugira tuli mu program tulaba zava dda Zoezi Aka project era basuubirizibwa nti abaana baabwe bajja kubanga ba returned to them ku nkomekerezo ya ttaamu nga eggwako ne bagamba as such kyafuuka obvious that a very evil plan ey'ettabu ennyo eyonoone malicious plan yali accidentally swatted baagirinnyamu eggere Zoezi Aka tebalina consent kuva erimu bazadde b'abaana okubategeeza nti babafulumya eggwanga bali babalimbye babatwala mu njemena era these heartless French men and women bali bakyusizza identity z'abaana nga bayise mu fojjale bayitira ku NASA era ne bateekako nti balina endwadde era balina ne injale ez'entalo ezitaaliwo they were non-existent. They were children in peak health abaana nga balamu era good resources for organ donations. Okay, let's scroll and say due. Okay, so there are good resources for donation. Netugamba due olwa high profile nature ey'omusango guno ne wabaawo akabondo akaliwo aketolozza ensonga eno ba investigators bali devoted okufollowinga trail eno paka ku source okubeera nga basusumbula ebigendererwa ebikweke ebiri emabega w'okukidnappinga abaana aba Black Africa mu middle of Black Africa ani ajja nabba abaana ba Africa mu masekati ga Africa ne bagamba based upon the outcome of investigation okusinzira ku byava mu kunoonyereza and confession, let's scroll, and confession of the suspects. Canadian president himself, Idris Deby, alleged in Zoezi Aka project was a devious kidnap plot which would have led to child slavery, pedophilia, okubegadanga abaana batanatuuka myaka ne organ trafficking mu mbeera bwetyo. Nzukira Idris Deby weyabiremerako ennyo gavumenti ya France yali emutegeezeza omukolako kye bayita full scale of war okumuggyako nga dictator. Full scale of war ne bamugamba shut up sirika wano yali atandise. President Deby describes the aid group operation as child trafficking. What happens? Agamba what? Their aim, let's scroll and go on President Deby. Okay, there. Agamba, their aim is to kidnap the children from their parents, to steal the children from their parents, and sell them to pedophile organizations in Europe, and even perhaps to kill them and sell their organs. Babegadanga, babisiyaga, abachi babwewasiza obwana buno. Nagamba, behold, a bunch of French citizens invaded Africa in these modern times with unlimited funding and logistic support, aiming to steal away healthy African children for use as body parts to stock their depleted internal body organs inventory. What horrors! Yamuku quote evewa President Idris Deby. Weyabiremerako government ya France yagambe gayina kola full scale FSW not batagera kola P batagera mukola ko PMA military major, it's called punitive military action. Baba bakubonereza ne bakuba ne bakuleka neno yali full scale of kitegeeza naawe your life egenda twagira bako mu Libya. So ne bagamba sweets, biscuits and pills kyekiriwo okusinzira ku Time Reporter Adam Seji abaana babiri oba the children ekibiina ky'abakozi ba Bufaransa bekyagamba nti ba orphans okuva mu Dafa kyagambibwa nti baali bribed bave mu maka gaabwe ne bakuddusa nga babatega biscuit na sweet. Ngedda twakula agamba bana abazungu bagenda babba temukkiriza bagenda leeta bu biscuit ku kyalo omubalaba mudduke kuvadda
eyo tugina African Ancestor Genetic Memorial Bank etujjukiza nti these savages you can't live with them. You can't live with them. Era nga all the way Joe oba ku lw'omukaaga nali n'omusajja omuddugavu era nga ali mu kuŋŋamba yali akola mu BMW. Era nga kutegeeza nti eri Abajamani balina eŋŋombe egamba my heart bagamba nti my heart I sleep in Germany but my heart sleeps in Africa. Tibebaka mu Germany naye emitima gyabwe gibeerawa gisula mu Africa kubanga gye basuubira okubanga buli kimu gye bagenda okubanga bakikola ki bakijja buli kimu gye balina okubanga bakola ki bakisanga. So n'obulamu na buli kimu bakisanga eno. Muna Uganda guy yakolayo for 15 years. Then kuntegeeza nti chief engineer wa BMW musajja mu Nigeria. Chief engineer mu Nigeria no yali akulembera abakola emipiira. N'alyoka ngamba nti mumuni kyeni abasajja ba BMW bayina ekisawe ky'ennyonyi watuka buli lunaku bareceiving amasanda tankers 1200 tankers ezirimu latex amasanda mwe bagenda okukola emipiira tebagalima mu Europe, it's not in Germany, wabula agava mu Africa. So bakimanyi topola buli wali ekizibu nga bateekawo abaddugavu buyiiyaayo bo balungi mu technology kasitoleta argument nga babeera bakola ki nga babeera bakwasaganya. So kati we tutunuulira ku kilometers 475 n'obutundu 17 oba ze square miles 2,491. That is the circumference y'ensi eno ng'ovudde equator weva paka wotandikira. Mediterranean okwambuka zone ziba era 2,489 miles ezo zonna bw'ozigatte wamu. The white man is not livable with. He has always been a savage. Abadde nga savage. Ne bagamba Mariam kubaana omu as Mariam wa myaka 10 omu kubaana mubaalina okubeera nga bakidinappingibwa. Munamawulire sagagamba nti maama we yali mufu naye nga taata we mulamu. Emotoka yajja ng'erimu 2 whites and 1 black man. Always there is that sellout omuddugavu eyayogera mu Luwalabu. Driver n'agamba jangu nange nja kuwa ssente ne biscuit nsobole okutwala ewaka. Bw'atyo bw'ategeeza mu baripota. N'agamba nti babatwala mu maka g'abazungu ne babawa eddagala small white tablets obuweke obutini. N'agamba ate teyali mulwadde. All the children were given pills. They told us that we would no longer be able to go home. Nga bamaze obamiza obuweke buno n'agamba boddayo waka ojja kufa. Kati omaze omira akaweke wenasigala nafuka kujjamu nga bino ebyabafere nti akuyingizaamu akayinja. Ne bakabuzaabuzaamu ne bagamba UNICEF confirms the attempted atrocity. Ebikolwa bino UNICEF yabikwasaganya n'ebitegeera. The president wa French International Committee ku UN's Children Agency ya UNICEF ya confirming nti abaana abasinga baali bava mu ggwanga lya Chad wabula nga si bava mu Sudan nti bamulekwa abavudde mu Darfur. No. N'agamba abaana baali appearing nga bali in good health despite official designation ya aid operation nga bagamba kukiye kyali ku medical ground. Ba officials ba UNICEF ne ba confirming nti bandages zali ziteekeddwa ku baana oku appearing nga bawo victims. Abaana currently in an orphanage mu bitundu bya Abeche tije bali nga bali cared for by the aid workers and the staff ba UNICEF. Era ono ku lunaku olumu ne bategeeza nti embeera
We can have some of those photos of these children. If we have, you can drop them randomly as we proceed. Bajja babaterako those images, mujja kuba muziraba ezimu eziva mu archives za UN n'endala. Abaana baabo abamu kuba befuula nti bava mu war zones. Naye nga those are not from war zones. Kati abo bo balaba ensigo zaabwe ennamu, emitima gyabwe miramu, omusaayi gwabwe, in fact n'omusaayi bagubajjamu ne bagutransfusinga mu bali abalina leukemia aba blood cancer oba bali mu kutransfusing okujjamu omusaayi omulwadde gwe bajjuzizaamu chemicals bakujja kuba n'abaana directly bamanyi n'okugenda mu busomyo munda from the bone marrow nabo ne babumuunamu. So these white people have done all of this to our children. Era abantu beegugunga ne bagamba kino tekijja kubanga kikkirizibwa okubanga kikolebwa. Abantu ne beekalakaasa, pass that bill, stop the trafficking. This could be your daughter. This abantu abamu bwe babitegeera mu France ne wala ne beekalakaasa ne mawanga amalala, stop sex trafficking, stop biki. Riots ne zibaawo okubanga balekeraawo okubanga bakkiriza embeera eno okubanga etambula. Era tulaba abantu nga Nafi Ali Nafi abavayo ne bagezaako okubuuza ku nsonga eno ku kiki bwe kyetaaga. On the book you run to something called the economics of it all. On that chapter of economics of it all, I think it's page 14. It's on page 14 in the book. Page 14. Let's run down to page 14. Let's scroll. Still scroll. The economics of it all. There, on that one. Okay. Nebagamba, this is now the economics of it all. Some white man or woman asasula shillings 13,000 per African child wholesale for the stealing of African children, and the reason is black market organs. You pay $13,000, zezo ndo za millions 10 ngane emitwalo 8. Wano. Nebagamba ba owner abazowe's ark would have made a killing literally. Bakola okutta. Bwa oyagala nsigo oba tumulete nga mulamu. Oba oyagala mutima. Naye ate baba bagala n'omutundamu omusaayi. Nebagamba internal organs ez'omwana w'emyaka 12 ziri worth hundreds and hundreds of dollars. Nebagamba one kidney ekostinga 15,000 mu organ black market for body parts just gwe kasitoji waayo 2 kidney nezibeera nga ziri ku mutwalo gumu gwe azikukusa wano jeje mitwalo jezo millions nga 3 mwengo millions 3 nga ne mitwalo 2 naye bo eri abakigula ate babaguza sente nyingi kati bano dira bana abazikwakkula mu bantu yaba asuubira mutwalo gwe mangu nga olaba bano abaproducinga cocaine akwata kilo n'agiwa abali abagenda ogikukusa ababeera ne ba mules ye wakwata agamba nze kilo njagalamu emitwalo emeka 3 kasitoba ng'otwala mu bungi mu baluke kati ye n'amuwa nga nyingi ye nga ayagala 3 buli kilo ono gwe bagiguzizza ye n'agenda ate n'agijjamu emitwalo 10 kilo emu yolya aba supplier yalya zino za mangu kati gwe n'ogenda n'osaasaanya walala n'olyokojjamu nobanga ofunyemu amagoba agagendera ddala mitwalo 7 kati ne bano we bakola ya mutwalo gwe n'akuwa kati yeddira n'atwala eri oba atunda mitwalo 10 oba bukadde bumeka oba mmeka yamanyi. Ne bagamba besides the kidney waliwo ekibumba, there is also the river. Ne kubako ne konia ey'eriiso bano abakwatwa eriiso ne ligendamu baluyita batya akakavayo ne katandika okulya eriiso ne libeera nga tokyalaba kubanga konia ye transparent layer forming a front ey'eriiso bagiyita lukyolo lujja ne kalwala kabanga akajaani ne kagirira ddala kati ako nako amaaso bagagula omutima ogwo gwa sente nyingi nnyo amawugwe gatwalibwa bone marrow obusomyo then there are kneecaps amavivi kana akabaati k'evivi akagumba
kubanga amavivi g'abano bagoonoona dda mulimu bano yali mukubi wansero oba yakola ki oba newalala nga beetaaga ne mubaamu oli ng'eggumba lye lyakutukidde ddala terijja kusobola kutereera balina musalako okugulu kati nga balina okufuna eggumba bajje balipuleesingemu muliri enkanene erirye asigaze okugulu kwe naye ng'eggumba balijje mu muntu mulala kati bababbako ekibumba ne bakubako eriiso batutte omutima batutte amawuggwe batutte obusomyo batutte akabaati k'evivi nikapu n'eggumba bw'omanyi sente ze baba bakutunzeemu. Everything usable is removed and sold. Ne bagamba kidnapper afuna $3,000 omwana ku mwana a kid ne total cost ya organs can easily fetch $20,000 ku $15,000 for each healthy child. $20,000 obukadde 720 obwe Uganda zibajja mu mwana ne bagamba waliwo abaana 13 abali targeted ku attempt eyo zowazi ak yali plans ultimately okukola alnot ngetugenda twalira ddala abaana abasukira ddala mu mutwalo gumu kusuka mu mutwalo gumu. In all, 17 Europeans were arrested in eastern Canadian town ya Abaching 25, but 11 others, 3 French journalists, even 7 Spanish flight crew and a Belgian pilot have since been repatriated due to pressure from the European Union and the President of France, Nicolas Sarkozy. Babaza mu France, ne babata. They lived as free men. Nicolas Sarkozy n'abapadoninga. What he did mu nsonga eriwo Francis Deby abago Idris Deby basobola okumugamba aba peacekeepers betukuwa bonna 12 tugenda kubajjayo mu nsi yo n'abagamba mutwale ate ne bagamba naye ate bwe bagenda tugenda kuba ntugira tutya omutiisatiisa. Let's try to send more soldiers okubeera nga bamutiisa ku mbeera empanvu. So the document is very, very, very long. We can't finish it, but you can drop the images, some of the remaining images ezimu from the project, so that as nga wetulinda studio line ebamu ku baana abo betulaba ndoozi olaba bano abeefulanga babakolereranga balooya abagenda bawolereza nti omwana bamumuwadde amuadoptinge mu mateeka obulungi, they help them on the paperwork nga ne balooya balidde omwana bagenda kutwala abalala ne batuuka eri ne bazaalamu. Other images also you can drop as we wait for the studio line to be studio line kweri ku 0753 1932 60 ojja kubanga okuba tubeere nga tuteesa. But still, ebifaananyi ebirala, if you have more images, you can still drop them on. Yes, those are the children. Abaana babagamba musimayiringe nti you are happy to be here. Baana bwe batyo from Africa ne babeera nga bakuŋŋaanyizibwa. Can you imagine that size? Ayinza okuba mwana wange, ayinza okuba owuwo, naye ne babeera nga batwalibwa in such a manner. TV Africa. Hello. Esebo mukulu Simbwa. Tuli ayogera ku carbon credit. Nezijukira nti eno kwe university. Nti project endala gye bakola bajja eno mu university ne basponsoringa project ezaki renewable energy. Abaana bakole renewable energy projects. Ne bazwa university. Tikati Wondi project gyoyiza ayine baba balira nti n'omwana yiza kino ekintu okukendeeza ku carbon emission olwansende era ng'omanyi university era ezirya mwena muzeesasulira sente ezo ate okitegeera tugamba ate n'ekirala waliwo omukazi gwe bakwata omuzungu nga teyasoma na bya busawo naye ng'akola ku baana ate abaana abamu baafa. Yes, bajja wano e Mulago ne balongoosa abantu abalala
bajja nga bayagala kola internship nga teri ddwaliro mu Europe ligenda muwa kubanga results z'enfu togenda kukolera internship ku malwaliro gaffe ne bajja eno ne basasula malwaliro geno mu Africa ne bajja ne basomera ku baffe kyokka ngeri tebabakiriza kubanga sayansi waabwe mufu. So buzibu bw'amaanyi my brother Simba Ashe TV Africa hello TV Africa hello TV Africa hello ani ono sebo oba nyabo esebo mukulu buwembo kati ndio kansoke lero kuddamu kwebaza kubanga kale ozibudde bantu bangi nyama esebo mukulu buwembo kubanga abantu tebatera kale kangambe ebintu ebyo balowooza nti olumu kale tetuganye walimu abajjanga balungi ate ebiseera ebisinga oyomajja n'ebigenge ebyabo so abantu bandibadde beetinkinga kubanga waliwo omulenzi eyo gwemanyi bamulya bisiyaga naye nga yajja namukugamba najja namwera FTV namala ate namugenda kubaoyo omusajja yali dokita omuzungu namala namujanjaba ate era naddamu namukozesa namulya ebisiyaga okitegedde so bandibadde abantu bakikenolwamu nnyo n'amaanyi esebo mukulu buwembo esebo somesa n'abalala bategeeze akabi kava mu kulwa esebo ashe TV Africa hello yes twogedde nani ono esebo mukulu mugisha kati ku program yeerwalero kyembadde njagala obuuza ayuba n'abanyoni b'ebuuza mabali ku kambi y'ekyakatu ekya kyekete batwala mu Amerika nabambe wezentino UN naye ezemukono mu project naye bayinza okajja mufamukoga era UN ye messing up embeera n'etandikawo olutalo kubanga budget yaayo efuna eri mu lutalo UN yekolawa watabawo olutalo tekola is not recognized so it formulates wars to be emanyikibwe then etandike n'okubanga it collecting donations from these mafia entities ne mu resources zebba in those countries mwetandikawo entalo kati olowooza yetagenda kutwala abantu is already a criminal establishment brother Ashe Mr. Mugisha TV Africa hello TV Africa hello oyavudeko atufunono TV Africa hello hello sebo esebo twogedde nani ono esebo kakati wana Uganda nabo balina bwe bajjawo yes kati tulaba gendako mu refugee camp ye Nakivale ng'ogenda Isingiro njagala olabe mu mwaka gwa 2010 embalala ku university awo waliwo ekisaawe bakuŋŋanyizawo ba refugee abasinga bonna ne babatikka mu bimotoka nti babatwala mu US abamu nga batusinga twala n'Abasomaliya n'abamu abantu bwe batyo baba kuŋŋanyiza 2010 ku kisaawe awo ku Mbalala University ne batikkibwa ne batwalibwa helicopter ennyonyi z'abajjanganya kiseera ku airstrip tebaddizibwanga era project ngezo z'owezi ak zibangawo ne zitutwalira abantu baffe mu kulusula esebo kale webale tukubirako muganda wange oyo bamuyita Sula Kibowa mukwano gwange nnyo ebiseera ebisinga manyi ye musajja gwe manyi asinga omanyi Oluganda mu bentero beera nabo era n'Oluganda lwemanyi olusinga yasinga olunjigiriza tufe tumuyita Nkuluze bamuyita Kibowa Suleiman musajja manyi nnyo Oluganda TV Africa hello ani ono Mahamudu Musazi Kinde Kisazi esebo mukulu Musazi ab'Ekisaasi obasomesa mbadde kwebaza bambi kiwabula ku matu gaffe niba tumanyi esebo njabasomesa atandise somesa tozikiza bambi olale tuweereza esebo bonna ab'omu Kisaasi basomese muganda wange kale so ashe TV Africa hello
Alo twogedde nani ono okubiddewa? Ono Talemwa Bulenga. Esebo mukulu Talemwa. Munnange wewale kweka okuyigiriza abantu. Esebo. Naye abantu tulina okumanya wewale ebintu by'obwereere. Kubanga kati tulaba amawanga agundajja mu donations naye ne bayita mu makanisa. Nga bwe balaba omuzungu nga abazungu kati ne basponsalinga abaana ne babaleetera ebitokuleeti nga baleeta emmere. Tugamba nti bagezaako okuwunza obwongo bwaffe. Kati ng'okumaliriza. Esebo. Nga babatusenga bwe batwala tebadda. Kubanga kuliko be tumanyi nti bo babatwala naye kasita bamala okumanya nti bano balina background n'abanoonyerezaako bamalizaako nga tojja kuwuliriza wonna we bagenda. Baabuzibwawo. Ate ekirala ky'abantu tebalina okumanya nti ebitundu by'abantu kati essaawa zino bisinga n'emmundu akatale k'emmundu ebyokulwanyisa. Omukulu gwe bayita Asadon Brown yagamba human trafficking is a multi-billion-dollar industry that is not only fueled by Main Street but is also ruled by Wall Street. Kubanga tulaba katono omusajja ono mu South Africa wano. Ono gwe bakyusiza ebyo obusajja bwe ne babuwa omulala ne bukola. Kugamba tebadde tebasuubira ate n'essaawa zino kati kitegeeza nti buli paati yonna ey'omubiri kati ate egulibwa nnyo. Nebagaba amazzi gano aga fruit ze zibeera mu magumba. Kubanga nazo bazinuunamu. Synovial fluid bamutwala. Entalo zeeyongedde era kyekigendererwa okuba nti body parts zigendera mu refugee camps nga bw'oyogedde. Nkitegedde. Munnange weebale kuyigiriza Abannayuganda. Weebale nnyo. TV Africa halo. Esebo gyebale ani ono bwe twogedde naye? Ani? Esebo mukulu Katumba. Asimu uliziwa neno waka netiwaka. Munde mazene ekomawo. Wekyonteeka kirinza abantu abafa bafirika. Awandi owoolaba ekigambo NGO. Omanya waliwo okufa. NGO teyamba bali bulungi. It is a non-government organization. Era byonna nebabikola ne kutwala ebiyumba by'abantu ne bakola ki? Tewali muzungu yawangadde emyaka 10. Yakolagamu nawe awezezza emyaka 10 gyakuliddeko. Pulezidenti bagamba saba pulezidenti b'Amerika basinga obuweekitiibwa asima abasinga okuba n'ensimbi. Bafiira ku 93 olwo abawangadde nnyo jjukira baali bakulira mu famire engagga ku kitanda 20 years on his deathbed. Naye tebisobola okukola kwewaliranedayo ebintu kimanya mutadayambibwa olubiri lwawabawabire watali nsonga ngukimanya abaana abaana ddala abalenzi bano abalunasita batulamu olugwe ne bakozesa whatsapp mutima bafunye abakazi abazungu abo yayagadde mukazi omuzungu balumala ngaafuna abakesi ngajjango abamutambuza bamulambuza geto ng'alaba emaali era ekisobola kukanika naye tosobola kubbira motoka egenda mu 60 kataaga ogitekemu engini ya 10 n'entambula oba n'emyaka 7 ne bakuwa ensigo ya myaka 17 nga era omubiri ensigo ezo emutta oba yo okufa n'ensigo yababye. Ashe Katumba wakiseka abe wakiseka market bonna bantumire balamusiza Grand Abot abatumidde. TV Africa halo. Halo twogedde nani ono? Nze mchala birabo. Enyabo mchala birabo. Mchala birabo emutonde. Enyabo mchala birabo emutonde weteso oli ku TV Africa. Nina mutabani wange Lasta. Yangamba nga tutega TV Africa. Obeere ng'oyiga ebintu naye okuba beyanjinjigiriza bintu bingi nnyo byenjigiddeko mwebale nnyo mwebale ddala. Enyabo webale kubanga kuli osiima ate ng'osoma.
Okay, oyo abadde mukyala Birabwa Mutundwe abadde asiima okubanga ku TV asomeddeko ebyenjawulo era TV Africa. Halo twogedde nani? Twogedde nani ono? Ntulume Bukoto. Esebo mukulu Ntulume. Kusokera nja kwebaza omusomo gw'otuyisaamu ssebo. Esebo muganda wange. Ekirala kyenja okusaba njagala okumanya. Njagala kumanya ku kikwatagana ku bayindi n'abaddugavu bano. Lwaki bo omuddugavu tasobola kuwasa muyindi. Okay. Sebo kintu ekikyanumya omutwe. Sebo. Webale kubanga kuli ku TV Africa tujja kufuna esimu ezisembayo tubeere nga tusobola okubanga tuvaawo wano ku TV Africa. Era nga mukutegeeza nti wano weyagalira n'okuba n'oteesa n'embeera yonna nga weyeetaagisa okubanga emanyibwa. Nga tugenda mu maaso ndaba n'eddakiika ntini tuyinza obutamalaayo na simu zammwe. Ekya India n'obutawaseganira n'Abafirika bayina mu India kye bayita caste system oba bo gye bayita JATI JAATI eraga ze bayita ethnographic examples eza caste era nga yatandikirwawo mu empire eyitibwa ya Mughal oba Mughal MUGHAL empire abasimu munaye munatusonyiwa nga balina system yaabwe gye batambuliramu okusinziira mu bitabo bye basoba okubanga batambulirako ebya Buddha. Bagamba bayina caste system ye system etwambuza langi y'omubiri era nga bagamba nti abayindi abeeru ennyo abo abava eri mu New Delhi abeeru we call them the Aryan ARYAN abo bajjabuzi balwana n'abaddugavu abali mu India bebayita Dravidians okumala emyaka 8 paka omuga gwa Ganges lwe gwafuka gwa Kasaayi olw'omusaayi abaddugavu ne lutalo ne balukomya. Remember that one eddamuko mwaka gwa 1454 era nalwo lwali lutalo lw'amaanyi nnyo kamala kubanga abaali basookayo be batandika eri gye bayita Mugahendro ebifo ebya Mugahendro nga balina ayitibwa Chandragupta omuva be muyita Gupta family the first Chandragupta mutabani we kabaka yali wamanya ayitibwa Asoka the first. Ne bagamba nti bo Katonda mu waggulu abeeru mwe yabakola bava mu mutwe gwa Katonda abaddirira mu kale ddako mu gwa Krishna abaddirira mu kale ddako bava mu kifuba kye abalimu akeeruyeru akali yawo ne bava mu bisambi nti kati abaddugavu bo bava mu bisiimuula bye era kyovola babo nti omuddugavu watunulira essimu emmere yaabwe mu caste system mbweba egaze aba jononye bankolimire nti eba equivalent n'embizi n'embwa kwe buwunyizza. So caste system eyo nagikola kwano ankola programu y'abayindi sijja kwerabira kireka mukulu Antulume tewaliko naye obudde buweddeyo tujja kuba tuyingira mu nsonga ezo mu programu endala ezijja okubanga zimanyikiddwa kuba caste esooka gye bayita Yavana eddako gye bayita Jati paka ku y'abaddugavu eyawa wansi gye batwalanga Badalit oba DLAITS. Obadde ku TV Africa program Perception obadde ne Grand Abbot da West Zulu eta nga tubadde mu Makindye Kizungu ku lusozi olwa Ddungu ku mbuga kumpi kwennyini okuweereza amagezi ga Africa ag'omushono. For the greatest good of Africa and Africa for the Africans, black power are share. Wherever you go, it's the world.